mukyala njagala mumuwa ebintu bingi nnyo era nsaba mumuwa mpe buwangaazi bwokka n'obusobozi obukola buli kyenjagala mumukolera nze ku lwange kyenda bakyenyeza mumukolera ekirala mukyala wange mwagala nnyo okusinga mbi mukoledde naye nsazeewo nkoleyo ekitakoleka era ngenda kwesimbawo ku bukulembeze bw'eggwanga nfuule first lady wa Uganda ogera kola ki ngenda kwesimbawo kulembeze bwa Uganda. Okay. Yeah. Ngojira mukadi kisebo pate cheyo. Ngana kujanga independent. Oyine bisanyize bikufuula omukulembeze. Ebina mbirina. China ki? Ebitabo mbirina. Papula zobuyigirize nzi. Ziko mawa. I'm a presidential material. Ebitabo biko mawa. Okay. Ebitabo biko mawa ebibyo. Paka wagula tonzo kuba ku engineer yanga ebitabo nobuza biko mawa. Okay. Oh, tugambi oyine ebitabo ekisanyizo kyokka kyotagobba nakyo n'okulabika ng'omukulembeze tosobola kuvaayo ng'olinga mulimi ng'oyagala kwesimbawo ku bukulembeze so at least I know I have good looks I can be a good president of Uganda kyogamba looks bazikonsideringa ng'omuntu anaafuka pulezidenti kasitoba n'ebisaanizo ebirala n'etunula yo naye mataliini abantu basobola okukubuta kulonda olw'okufaanana yingani gwe batalonda olw'enfaanana embi saagala tugende mu batalonda oba ani naye nga kyemmanyi nti mu uganda buli kimu kisoboka olaba useful idiot kisaawa zino minisita kakati olonza akramu nzaani. Okay, so we rankinze ku gundi ya balamu olaba balamu asobola okufuuka minisita naawe kati so bulidoba ng'oweereza abantu nsi yebe sazeewo era nzija najja n'enkonkola ku mulyango eyo banaye mumpa obululu ati sikwemba temumpadde kulwa mmwe mumpe nti njagala kutuukiriza kiruubirwa kya mukyala wange mufula first lady wa Uganda. Oli mukabadi, oli mukusaaga mu komedi oba oli serious? Nkisaaga n'abagamba buli kyenjogerako mankitegeeza era n'abagamba ngana kwagala kukulu paka simu era mwagadde paka kuwulira Bobi. Okay, ani yakuwadde idea eno? No, nalabye nga kisoboka. Soboka by the way. Abasinga bayinga mu byobufuzi bakyala babiba bati bakizeganya nako gwe mukyala wa akizeganya nawo byobufuzi omukyala wange mubyensinga okukiziganya naye byebyomumakaaga so bwe mmanga nsobola okukiziganya naye mubyomumaka nti esanyu muwadde erimala emirembe muwadde erimala mpadde erimala so bino ebisigadde have to be aggressive as a man ne mugomolako okuyita kugonnomolako Akram. Kitiwa kyoba first lady ku bitiwa byayina. Bobo yagala okwesimba kwa president kitegeeza ente ebintu bya engineering obitadde aside obivuddeko. Kyogamba olese pathi ye ya engineering n'ogamba kusetolinge for the moment. Ah, oba tobivuddeko ate lwakyo obivaako. Okay. Sobo. Oba tobivaako. Okay. Tuulira rumors. Ndisebira spider.